Bobela ngogenda kuba akachabali mwana wa mama. Oino kwe gendeleza akabini kano. Akabini kabela wano waguru mwana wa mama. Buli wano obela ngo oyagalo kuba akachabali mwana mwala kuita chino gama zimori mkubi wakachabali. Oino kwe gendeleza kana akabini. Na ye ngatuna tanika kuba akachabali. Oino kumekinga shua chino gama zima. Emana jogendo kuba akachabali etuwele damazi. Ere ina amazi. Mwana wama chechisera ngeenda kulaga engiri jiba gendo kuba mwaka chabali live. Nga oino kumayashino baku wabacha kachabali mwana wa mama. Buli wana wela ngogenda kuba kachabali meki nga shuwa tunu olomansi nza chana chuwa no chilomansi nga mabele gano. No chilomansi nga wana. Nekugana akatuli yo na kutokea vyo kalo mansi nga. Lomansi nga mwana mwala gama zimafona amazi. Wana mwala kufona amazi. Nga inaina emane chovelede. Nga mbolo Yesu akide nga wala le mbolo ya angeno. Nga inaina Yesu akide. Wene mwala ukweso wabira burunji mwana wa mama. Odire. Oberenga osobola okubanga ofukami debu fukami ze what obo mfunye burungi mwana mwala jaisa ebigere bye wano wano wansi noteka opio womalo teka opio emana nesituka emana wena malo okusituka mwana wa mama making a sure ntino guno omukono gukwata ku kabini obo mfunye burungi watu nakumfuna wiguna kwa kabini mwana wa mama tani kwa kubango lingango msizu wa lanji woti mwana ya mwana mwana na nibi gando ebisu kurufu obi mute deko wango obiogera chivachiru njo kubela ngo kuba akachabali kuba wano waguru wano owali omusinu obo wali akabini wewajude obujijibu wa mwana mwana wa mama echo kulala buli wano kwa kabini kano wogenda kutusa mwana mwana kuntiko ebisele bisinga babasajja oba abakazi b'embalala batusinza obwongo bo bategeera kino okuzina kwabwe kuno kuzibu tebamanyi kuzina mana kyokuba ensonga lwaki baleeta akachabali kubaba mala mangu kati akachabali ng'onooka kuba mwana wa mama ng'onookuba akachabali mukazi akawulire omusino kutandika okubeera nga gusituka weguti weguna amala okusituka kutandika okubeera nga guleeta amala amasawundi g'amazzi neki nga shuwa tokuba mana ya mwana muwala gamazima tujikuba nga teina mazi echokula totandika kulowoza kukachabali nge mate imye kubajukira mu onomere making a short no ojikubye teimye nga teina mazi ogenda kuyingira mana gamazima ono obere ngo ofuna ebiwundu obase cho mwana muwala afuna ebiwundu obase cho embolo jokubisiza akachabali efuna ebiwundu kiba kirunjo okubera nga omaze okumuyimya bulunji kati nachala wanga imye bulunji wanoteka oka pio wamaloteka woka pio dia akabina kwa mukazi katule kuchi wanu wakuguru weka marotula wanu wakuguru mwana wa mama erigere biite wanu nemino biite wanu wako mfinye burunji yeba katunuli yaka sori yake nyumba liopangi sobaji wazimba mwana wa mama dia guno mukono mkwate kabini tani kwa kunyogira kabini kati mwambolo omukwase emikono jino kwata wano okulidana kutopu yembolo yo tani kwa kubela nga o isako woti mpola mpola isako mpola mpola runa tani kakuba nyo isako mpola mpola woti o ise kumusino kwa fewa nuku ingini ye mana o tani kwa kubela nga o gunyigiriza woti o musino kutani kwa kubela gusiza mumana wekuna malo kusiza mumana nyigiriza muko woti osoko uline mwana mwana watani kwa kubela nga gama zima yenye ugotola nga yena emusiwa ngamba nakansiwa mwana wa mama dira oiseko mpola mpola kumulyango gwe mana woti mpola mpola soba shuwa nengo okwasiza omukono guno kutuse wano ku kito kyemboro kati kwa kubanga oiseko mpola mpola woti yingizamu mpola mpola naenda kino ekitundu ekirala kisigadde bweru furumya tani kwa kubanga omusizi wa lanji ng'okuba woti ng'okuba olinyanga asigala nji tani kwa kubanga okutambulizamu woti kutambulizemu woti naye ng'okukutte gwayimyeyimye dda gulinda kuyingira mu mana tani kwa kuyisa mu woti oyisemu n'ananyimu mpola mpola fulumya tani kwa kuyingizamu katono fulumya osokulabe emmana wetandika okubanga yeggulira kibaita okugulira emmana mukachabali oli okugulira emmana mukachabali nenga ofumita mukatono gumala novaayo nofumita mukatono novaayo guno omukono gulinda guli ku musino gukuweweta ngamba kabini guweweta kabini okwekutula fungula abalongo bana ababiri abakula ne bawe ababeera we bati ku musino wona bafungula makati awo wajjudde obuwomi okwekutula
Bona mara fungulao, dira ofungule omusino, guli mwaka ntukali akasolo ka musajja. Bona maroka okafungula mwana wa mama ngo okafungudde bulungi katukafungusiza zinengale bili. Ekigale kisajja n'olugalo oludira kafunguze wote. Dira musekuzo kwa fe kanyigirize ko wote mpola mpola welo ringise wote. Tuli mukukuba kachabali mwana wa mama. Amanya babita Dr. Kansi wali ole magezi. Na mwana bajiriko mbe yanzo kubelako na yenga abakatwe yungako tuli mu kigambo kya kuba kachabali sayiro zo kuba kachabali akachabali baka kuba batya ebisere bisinga kaba sumbwa bwana wango kuba kachabali mimi musitayo katendo tumujimaze eno sayiro yo kubera ngo mugazo mtatu wa nopiro ebiguru jiso wano ogikutte wodi oranso jikuba wodi mpola ofuobana tuchisobola ngoli munene nyo osobola okugenda mu missionary n'okuba akachabali ngoli mu missionary n'okuba akachabali tugeze okoze wodi obumfunye bulungi kati womala okola wodi guno mukono guli we guti obumfunye bulungi emmana ogitadde wano omukazi ajiyimirisiza naye nga wansi waliwoka piro omukazi ebigera biyisiza wano tandika okubeera nga okuwa wodi oba kifunye osokulire emmana otandika okubeera nga ereeta amasawundi gali etubeere obuliri omukazi atandika okuba nga yesu wa tandika okubeera nga luno olugalo luli wano ku mutwe gw'embolo tandika okuyisaamu wodi mpolampola ngera womugamba mama namu kyogamba owulira omaliggiyo otandika okukuba wodi oba nfunye bulungi eyo sitayiro niyo yakuba kachabali osobola okuddira n'owebaka mulimu agamba gamba zima nze yostayo sijisobola nze nga ndi munene okwekutula neze kusomesa kachabali osobola okwebaka wodi bw'omala okwebaka wodi gw'omusajja nga webase oba nfunye bulungi ebigere n'obikola wodi mutaka akoze ki ayimiridde mutaka wamala okuyimirira bulungi mwana muwala najja n'akutuulako kiba kityo okuvuba engegeeyo omukazi nagenda muraidingi wamala okugenda muraidingi tandika okumumekinga shoti n'afukamira buki bufukamizi embola eri weti oba nfunye bulungi n'oddira n'okwata wano ku musino n'otandika okubanga okuwa bukumi wodi ngulenga obusinzi obwalanyi tandika okuginyinyogeramu wodi onyinyogedde amazzi ga mwana muwala g'amazima gagenda kutoberera omukirago gatukene mumanege gwayagala okulaba amazzi gatuuka gatya mu manege kuba kano kasteyiro ka kachabali tandika okubeera nga ogiyisaamu wodi ng'oli mu budde bw'obweddembe mpolampola nyogotola wodi oli waddembe okuyingizaamu kompolampola bwomala n'ofulumya n'oyingizaamu mpolampola bwomala n'ofulumya noddamu n'okuba oba kifunye n'okuba n'osooka owulira mwana muwala tewerabire okunyiga ku musinu ddira omukira gwo gunyigiseko ku musinu embolo ebeerenga esiza mu musino gw'omwana muwala mwana muwala atandika okubeera nga gamazima akofiiringa era naawe omukazi osobola okwekuba akachabali mwana ositayiro nga otudde ku musajja waggulu embolo ng'eri wetu gunaawe n'okukwata notandika okuba nga ogyekuba kijja kwanguyira nnyo nga okuba ewantu ewakusiiwa oba nfunye bulungi kati eyo sitayiro ng'ewedde mwana wa maama osobola okuddira omukazi n'ofukamira nga wenfukamidde wenti tuli fenna wamala ofukamira omukazi n'omusika akabina ke ne kadda wano oba nfunye bulungi akabina ke ne kadda wano wano woobeera nga bweralikirawo ekinnyo okugenda kisaana ng'omukazi alina amabeete manene ng'era amabeete ge manene okwekutula nga gasobola otuula wa naye gabeera ng'olina kakazi katono kalina akabina katono tuweerumya mutwe dira piro ogiteke wano mumakatiigo womala ogiteka mumakatiigo omukazi aleete ebigere abiteke wano manya akabina kakatuuze wano akabina amala okatuuza wano ebigere bigenze eno mugakino g'amazima bisibire emabega omukasakazi asibe ebigere emabega wamala osiba ebigere emabega kwata embolo naye nga yeebase atunulidde waggulu kati emmana esembedde wano yonna ekwerezeemu tandika ogikoona bukonyi wodi mwaba busekuza obutono notandika okubanga ogikoona bukonyi wodi oba kifuna notandika okubanga oyingizaamu katono n'oddira n'otandika okuroolinga wodi
Lori ngembolo mumana yomukazi omukasa tandiko kubanga akufilinga jifurumi. Jize kumulyango jifurumi. Jize kumulyango nenga chitoche chiingira mu jifurumi. Jize kumulyango chitoche chiingira furumi. Ziza kumulyango furumi. Oja kumpulirira mwana wa mama. Kati muri mune kastaira akalala neka lokko nzirange sikazina nze kuvulira amazima. Sigera kumenyeka lwa mana. Kati muri musayiro abemara labakamanyi. Obo mfunye burungi. Addira ebigere bino nabikola what? Wamala okuddira ebigere nabikola what? Mwana muwala yajja natula ku bigere bino. Wamala tula ku bigere bino. Naddira naberanga ayise ebigere bye muno. Obo mfunye burungi. Kati kisaana ngoina embolo nene obanga mbanvu nnyo. Kati ebigere bino bino okumakinga bibeere webe kati waisa what? Nodila embolo niko kubanga okona kubukonji. Obo mfunye urunji. No wango oisa kubuisi. Omaiji nosobolo kuba akachabali ingo imirite. Nze nankubi akachabali nchani solu tuya na mianga imine inga singa wako ima. Osobolo kubango o imirite what? Mpola mpola. Katu omalo ku imirite what? Mwana muwana inga imirite. Obo mfunye urunji. Dia ngurugunu kukwati de wano. Wamano kukwatira wano embole ile wetu muri mu kidongo omugunga ekiyimba kya semyekozo kizeewo obomfunyi tani ko kubanga ogisa ko bisu watch yingizayo furumya yingizayo furumya nesta iyo yakuba kachabali tewera bilantu ndagali amanyiga kisajja edagali amanyiga kisajja sinda kwesu ngosamula busamuzi. Aitakari ya maingese kelewela yena kubiri ngozine mana nuzine mana nuzine mana notu ya nanga kansu wa watu ya nye. Na inga ozina uchi buzini. Chokulala. Ntu lelekari ya mazike chichele. Lelekari ya mazike chichele zime na kwesu. Ngesa muranga mnyaloda ps, ips, ips, ips. Tobele za obulidi buomo sagi. Omo sagi ya tegechi kino gama zima mkutobi. Otobia. Ntu lelekari chino vanzini la wele. Mnima wakazi vanzini ilo wele neyo. Ngo bawa kukabala nenga kukabalira bwerere ngero musajja waba kukabala akugulira mmere ya kulya waka era akugulira akulekera sente za kulya waka naliyo nditunda no musajja naberanga akuletera sente omusajja naberanga akola sente nazilete waka nagati no gama zima mama gundi sente zekoze zezino mwana wa mama ntunda dagala lyako mugaba ntunda dagala lya mabere ntunda eddagala erijjako mugaba ne lya mabere risike mfuli. Nkola ku bedroom issues zoka. Mwana wa matuwa tusoma kachabali. Akachabali kanyuma nyo nyo. Ngo kategira. Tukube akachabali. Visele visinga. Nino nengamba banange. Evi gambo bio bufumbo. Owe echinto chikumi yo bufumbo. Uwe motima kwa bufumbo. Kwezi na wemune haba temwezi nye. Temugenda kunyumirwa chigambo cha bufumbo. Mwana wa mama kambele keleze. X. Kambele keleze. Mwana gwentu tuyalide kukabundi.